Bino by'ebirooto n'amakulu gaabyo. Bino by'ebirooto 7 ebiraga nti ogenda kubeera mugagga era essuubi eryo kugaggawala liri waggulu ddala. Era ebirooto bino bw'obirabanga oba bw'obifunanga weebaze Mukama Katonda ate era omusabe abiteekeko obukuumi baleme bikubbako. Ekisooka, okuloota ng'enkuba ekkuba. Nga bwe nabannyonnyola nti kitegeeza nti onaazibbwako ebibi byonna. Era buli kyali kyajja okukwata ebibyo kyonna bakikunaazizzaako era kati oli wa ddembe. Ekyokubiri, okuloota ng'obala ssente nga nnyingi. Okuloota ng'obala ssente si buli muntu nti afuna omukisa okubala ensimbi. Ne mu bulamu obwa bulijjo waliwo abantu abamu nga balina ssente ze bakomako nga tebakwatanga na kakadde n'okwambuka. W'obeera omukubbo n'oloota ng'obala omudidi gw'ensimbi, manya nti mu bulamu obw'omwoyo ssente ozirina. Olina kusaba Mukama Katonda akulaga amakubo amatuufu gye zirina okuyitira okutuukako mu buliwo. Ekyokusatu, okuloota ng'okwata ebyennyanja. Okuloota ng'okwata ebyennyanja nga bingi kiba kitegeeza nti weebeera bizinensi yo egenda kukula nnyo, ebeere ne bakasitoma nga bangi ate nga bakuwa ssente ezo zennyini z'oyagalira ddala. Ekyokuna, okuloota emmotoka, ennyumba n'ebintu ebirungi buli muntu yenna bye yandeeyagalizza okubeera nabyo mu bulamu buno obw'oku nsi. Bw'oloota ebintu ebyo ng'obifunye oba ng'obivuga oba nga nnyumba ogiyingidde, manya nti mu bbanga eritali lyawala Mukama Katonda agenda kubikuwa. Namba 5, okuloota ebibala. Tukimanyi bulungi nti omuntu akungula y'oyo aba yasiga, era tosobola kukungula nga tewasiga. Bwe zibeera ssente oyinza okuba ng'olina we wazisiga okuleeta amagoba. Kale ebibala bino biraga nti gw'okungudde era olimu embala ya Katonda ey'okukungula mu bungi. Kale kiba kikulaga nti mu bizinensi yo ne weebeera nnimiro ogenda kukungula ate otunde mu bungi. Eky'omukaaga, okuloota ng'olaba waliwo enzigi ezeggudde. Kino kiba kikulaga nti emikisa gyo egy'okusisinkana abantu abajja okuyamba oba abajja okukukwatirako, gamba n'abajja okukuwa ssente obeere ng'otambuza bizinensi, enzigi ezo ziba zigguliddwawo. Kale obeera n'emikisa minene nnyo nti ogenda kugaggawala ng'oyita mu bantu abo. Ekyomusanvu, okuloota ng'olonze ebisumuluzo. Bw'oloota ng'olonze ebisumuluzo nakyo kiba kikulaga nti oli mugagga nnyo, era buli kimu kye baali baasibirayo ekikyo ogenda kukiggulira. Ebisumuluzo engeri gy'obikuttemu ngalo kati tandika buli kimu ekikyo kiggulire. Ebyo bye bimu ku birooto 7 ebiraga nti oli mugagga nnyo. Subscribinga, lekawo comment, obuuze n'ekirooto kyo kijja kuddirwamu.